St.Mary's Kitende ne Kibuli SS zongedo kweli senkuuli mu muzanyo gw'ensero mbawala mu mizanja ball games ekiri e Kabale ngabala bawangu belero lubiri ekubye Holy Cross ku nsero 2-2 kunya mbogo emeze mapera ku nsero 2-18 atenga hading ekubye nyakasulu ku nsero 13 ku mwenda mu balenzi lubiri SS ekubye ruyanzi ku nsero 3-23 kisase kubye malahai ku nsero 2-18 atenga neje kubye Bishop Changire ku nsero 2-18 mu muzanyo gwa badminton bawala kinawe kubye na bingo ku bugoba 3 ku kamu mu mpira gwa bawala gw'ebigere Restore Academy kubye Kitagata emu ku bwerere Nyabubale ne Nabumali gwede 2-2 kinoni haye kubye mara kya 2-1 Gaddafi Etimpu ne Light College bulenga 10 ku bwerere atenga Shuku Vocation emezi Apach 3 ku bwerere mu muzanyo gwa hockey mbalenzi Kakungulu ekubye Ntale nya ku bwerere atenga na Miliango emezi Stai emu ku bwerere atenga Mbawala Kakungulu ekubye Bwera Nyanji 5 ku bwerere abayizi abasukka mu 13-7 okuva mu masomero 10 be bavuganya mizanyo egy'enjawulo 7 omuli omupiira gw'abawala ogw'ebigere basketball rugby hockey badminton tena owokutaka ne tena owokumeza wabula nga bevuma enkuba efudemba mu bitundu by'eyo.